liye yabireta ne baba gamba olutalo lwa Russia ne Ukraine abasubuzi bagamba misoro prime minister nabanja yaja na agamba anti covid bwe baggalawo resource raw material ezikola ebyetaagisa mu industry industries on ezigalawo nti bwe zizzeemu okukola ababyetaaga demand is so high ne kiba nti tebiyinza tumala olwekyo bitono ebikolebwa demand y'ebintu eri waggulu ate production erilo Mr. President bwe yajja His Excellency naga nanti jabitabula buli wamba kikuyita n'eri bakimuyita owe mundu bwe yajja nedda waliwo wabantu President Museveni bwe yajja President Museveni bwe yajja naga nti olutalo lwa Russia ne Ukraine edwe rutuleetedde obuzibu mu bbeeyi y'ebintu ebisinga obungi Honorable Kyagulanyi gutambuddeko kiki ne mawanga amalala tufaanana bwe tuti tukigumire nti lutalo lwa Ukraine ne COVID well abatso ko bitegera bano bino bayina ekigambo kye bagamba nti everything begins and ends with leadership buli kimu kitandikira era kigwera mu bukulembeze bumba n'obukulembeze nga tebufa ku mbeera y'abantu then bino bye bigenda okubeerawo onojjukira nti buli wetuva mu kulonda nga bamaze okusaasanya ssente z'omusolo nyingi ebbeeyi y'ebintu yeekanama nebifaanana bwe bityo of course bajja kuleetawo ensonga ez'enjawulo bajja kuleetawo eya covid bajja kuleetawo y'olutalo lwa Ukraine n'ebirala bifaanana bwe bityo naye wabaawo obukulembeze nge okubeera obulungi kw'abantu y'ensonga enkulu wabaawo ekikolebwa twabadde tusoma amawulire gye buvuddeko ne baleeta akawulire ka myaka gy'ensanvu nga sinabana kuzaalibwa President Idi Amin bwe yayisa decree stabilizing emiwendo gy'ebintu gavumenti ebeera n'obusobozi obutereeza oba obustabilizing ebbeeyi y'ebintu bweba ng'etwala obulamu bw'abantu n'embeera y'abantu ng'ekikulu ne kakati wano tuyina abalina n'abatayina tuyina abalya n'abaliibwa kati abalya be bangi abaliibwa be batono abaliibwa be bangi ate waliwo akagenderere ak'okwavuwaza abantu n'obbanyigiriza obulamu so ebyo byonna byonna bwe byegatta y'embeera gye tubeera nayo mu Uganda gye buvuddeko waliwo okwekanama kw'ebbeeyi y'amafuta era ojjukira baawo ensonga ez'enjawulo kati wa clearance ku boda olwa covid ne balaga nti ensonga ezo bagenda zigonjola naye amafuta ebbeeyi y'amafuta yakka yeeyongera kulinnya kitegedde so kyenva nkugamba nti bwe mubeera ne gavument nga tefa ku bantu ebyo bye bibeerawo tuze tukyogerako nti buli munnayuganda agenda kuloza ku bulumi bw'okulemberwa nakyemalira era nga y'embeera eyo eriwo olunaku lwaleero njja kutandikira ku human rights abuse Honorable Kyagulanyi tugenda kukola tutya oba pulaani ki eriwaawo nga okutulugunya abantu naddala ab'oludda oluvuganya gavumenti kususse lwaki nkibuuza ggwe abasinga okutulugunyizibwa ennaku zino be bagwa mu kibiina ky'okulembera kyekiddayo ku kiri nti baba labelinga nga ba terrorist nemwono otuzingira n'ekyokwambala akakofiira akamyufu bangi bali mu makomera lwa nkofiira ya kibiina kyekyo ate n'abamu n'enkofiira nga teriiko wabula okwambala obwambazi omujoozi omumyufu ate kakutande kubaako ekifaananyi kya Kyagulanyi ofuuka wa bulabe bangi bakwatiddwa mu mbeera ezo abamu baleeteddwa mu kkooti nga bamukwata musango mulala ne bamuleeta mu kkooti ne bamusomera mulala abamu tebaddangamu kulabikako ne mu makooti tebaliimu ne mu makomera abazadde baabwe ne baganda baabwe n'ab'emikwano banoonyeza wonna mu makomera tebaliiyo naye ng'officially kyajja security yabatwala Honorable Kyagulanyi abantu abamu batunuulidde ggwe nti abantu bano babatta babatulugunya kuba sijja kutya kwogera kubatta kuba definitely waliwo emirambo egisangibwa ku kkubo olina bagamba nti motoka yali drone yamutwala ne basanga mulambo ku kkubo unfortunately security oluusi yeegaana nti awo sife naye ku tocha what next who forward what should we do mukuru wange bwana sozi kadu mukasa okusoka pulirango buzito babunyinze bogamba batunulide gwe wowawo ndi mukulembeze ero mukulembeze omulimu gwe ogubera omukuru gwe kulabe kubo guidance nakwate kubo eryo ate nalyo lekana abalala ekyo kinkakatako naye era bibaddenga bigambo byange kuva mu ntandikwa tibannange sinze agendo banunula wabula ngenda bakulembera
namwe mweberelemu twenunule kubandi muntu omu ochogeddeko chafuka kya lwatu chafuka kya bulijjo ekyokutulugunya abantu bana abantu abatufuga bucyanga bawamba gwanga lyaffe nga bakoyisa abanyaffe ne bakitaffe ne bakulu baffe nga mama zo balimba limba emyaka 36 yebadde ng'enkola yaabwe nze bampita terrorist abaganda tulina olugero olugamba nannyini kaze yakogerera era yangatuma n'abalala kakati bano bajja nga ba terrorist tebajja nga ba democrats tebeesimba omuseveni teyeesimba okuwangula bajja nga ba terrorist nga bayeekera nga ba guerrillas nga ba bandit terrorist muntu akoyisa okutya yakoze setemu yakozesa tuli bavubuka katuli basinga amaanyi tuli bato tuli bangi nete tukoyisa method ya kutemula bantu alist wadde bagezaako tusindikirizaawo tetunatuuka waawo so boyi enkola yaabwe kyovula bakituteekako bagezaako okutiisatiisa bannayuganda batekewo embeera omungereza gyayita fatalism mutuuke mukkirize omanyi waliwo amaka gosanga nga kyabakakamu ne bakikiriza nti afe wane waffe tetuwasambaga waffe tetuvuga motoka waffe tetuzimba kalina n'ebirala ebifaanana bwe batu kibagezaako okufosinga mu bantu bakkirize nti mwe mwawambibwa mwe muli baddu kino baze bakikola bukyanga twesowolayo ng'ate tuli bangi nnyo ng'ate balaba byetwogera bya mazima tebasobola tukwatwala mukoti ne mwagamba mulimba tebasobola kuvaayo ne batuvuganya nga twogera ne tukubaganya ebirowoozo ne bagamba Kyagulanyi ne ttiimu yo muli bakyamu nedda kikye bakozesa kutemula bazze bawamba abantu bangi baganda baffe bangi bawambibwa tududanga mbalabako ba Museveni bibalangiranga baamini babikoze emirundi egisukka egikubisa mu kumi John Bosco Kibalama taddanga mukulabika ne bannaffe abalala bangi nnyo bazze bawamba abantu buli muntu gwo buli babasinga ku ttiimu yange bali babawambyeko nange nga mwendi kubalu wate bankwatanga polisi wabula bampamba bangi bazemu okulabikanga batemuddwa omuline bannamawulire nga bafudde kusaidia kubo nga bagambye abalala tebaddanga mukulabika abalala babatulugunyiza babajjemu enjala babakuddemu amaaso babajjemu amannyo babatemyeko engalo n'ebirala ebifaanana bwe bitu muze mbiraba ate bino tebyaberawo bubeezi ne bigwa nedda ate tebituuka butuusi kuffe omanyoyiza okugamba nti abituuka just ku opposition oba buli muntu olunaku lwajjo nyina musajja mukulu gwe nabadde nyumya naye ewaffe Gomba naŋŋamba mwana wange bana abantu abawagira nakyemalira balowooza nti abalwanyizi b'eddembe bokka bekikwatako waliwo musajja mukulu weeyo Butambala bamuyita wandimulese erinnya nja mwogera kuba musajja mugundiifu ye Mukasa Kirevu aina mutabani we oyo Kirevu muganda wa Haji yali vice president wa NRM Moses Kigongo muganda we ne mutabani we bamukubesasi nga 18 abo wandigia mutabani we yali wa NUPU no ti yali wa NUP no mulundi nogumu ne yali aze ku police nga ine nsonga zalese ku police ne bwe wawulira abantu bekalakase eyo ne wa DPC wao nalagira buli muntu bamuyingize mu kadukulu omulezi nagamba naze wano wedda nga nze ku serving aze ku reporting amasango bwe yugira ibi bigambo bamukuba ku bisatu sasi kwe gamba buli omukize kimukwatako naye nga bwe nkugambye muganda.